Baddewo olunaku lweggulo neewuunyiza nnyo. Nabadde ndi ku Freedom State. Bana nankubira bana abeera ne Frank. Frank muganda mmuze radio. Nangamba nga twogeddeko nooza eddakiika nga satu emabega nga twetwogerako ebya kkooti. Kwenkya tugenda kubeera mu kkooti okulwa omutemu yatta mmuze radio. Bana nanku ne twogera ne biggwa. Bana nankubira mu dakiika nga asatu nangamba Saalongo oliwa ne mugaana Freedom State nanga sooka ojja ovuge mangu mangu olaba ekituuse kwani ku Frank ne mugamba ateki nangamba emmoloka bagikubye ne bwabo ne bazaasa ne Frank bamugalidde munda wiza atabuse kale bwenatuuseewo ne mbuuza kyaga ki ekiri munda nangamba kana ye munda wali olutalo ninda bakyaga nga ate ali ku masimu ningambo bakye ekiri munda nga simanyi kwekwata essimu yange ne nkubira Fati. Fati sisita amaze radio kona akawala akasemba ya akato bambi akasome Makerere. Ne nkakubira kagamba Fati jangu olaba ekiri mu ki munda simanyi kiri mu ki. Frank ali munda emmoloka bajja zisse endabirwamu. Frank bamugaliddeyo. Nabadde nkyali awo nga kamyoni ya paakinga. Nga tuli awo ne Kyaga. Kamyoni ya paakinga ziki kamyoni abuuza Kyaga ki ekiri munda. Kyaga namugamba why. Daga ashankalanye munda eyo. Namubuuza Frank yaliwo. Namugamba ne Frank ali munda. Kamyoni nayingira munda. Nadde nkyali awo nga ndaba ne kuluge gye paakinga. Nga ndaba palaso ne gurupu ye nga bayingira munda. Nakakula abantu nga bangi munda mu geeti ya Mmoze. Kuba oli Mmoze nze gwe mmanyi. Ate mmanyi ekyamutuukako. Nitubeera awo. Aikwatuwa tugenda kwetu okuyingira Sky nagamba ah twali muntu omulala ayingira olonga ziri sawa mmeka sawa za denga mmeka sawa za badenga nya ezekiro fati olwazi nakonkoda gate pana akonkoda gate papa Sky gulawo Sky nagamba sagala muntu wano fati na atandika kulekana nze kunona muganda wanga I want my brother nze kunona muganda wanga nepagana okugunda omugano okuyingira Ntubera obwenu ade tuya ochaka na afuruma. Mundo kuva mu gate na afuruma wabwenu. Ntubera ontu chaka lwa afurume fati na mugamba. Namba ndaba mwebe bamu. Kochaka na gamba. Mwe mugera munjogera keyo muze na tamuze. Ko fati na mugamba obachi obate lwachi kuluma atenga si kitufu. Chaka ndani ko kuyomba no mwana omuto. Chaka nga ndaba ebintu byaliko nga tesi bitegeere yandi buuzize buzo omwana ono kubanga oli yali boss we wali aze wa muganda we chaka kyandizanye nga si kyazanye King Sawo yajidde King Sawo olwazi ntumuga King but wambye wano Frank ali munda tetumanyi kiri munda King Sawo olwazi n'agamba ati mutya atenze ndi wano nitugumaguma nga King Sawo aze King Sawo sona kwa kuna geti dashikanga tano ngati bati waganya okugulawo King Sawo na Jesse muye na akubira Frank fuluma wabweru njaka ndi wano ku geti ate sukulaba King Sawo abambe ngabo mumanyi ne tubera we dachi kale kyo kulanga Frank afuluma nga ali yekka ne tumubuza Frank story kyo libulunje yoyo ka Frank ali bwatu ngali Frank ali mukaba Frank ne tumuteka mu mulaka King Sawo ne sister wa Fati nakyo kulanda ba kamiyo ne ba palaso nga bakola ki nga bafuruma mu geti machindi kugamba mulimu ebigenda mu maaso bannange tewali muntu yenna asobola kuyamba kati Kyaga ebyo byonna byogera yaze buzinga emmotoka bamaze ogikuba oba Kyaga yabaddewo nga emmotoka bagikuba Kyaga tiyandoli Kyaga yabaddewo ne atalina kiyayambye mwe bannange Kyaga takyasobola kukola kintu kyonna wali kati gwe olowooza entabwe yavudde ku ky'okutuuka okuba emmotoka mami yawamaze radio enkoko emachinde zibeereyo kati enkoko ya mami bambi Iye kaga yafudde. Kyogama nti olutalo lwavudde ku nkoko okutuuka okuba emmotoka. Ng'olutalo lwavudde ku nkoko, enkoko n'efuuka n'emipiira, enkoko n'efuuka emmotoka, enkoko n'egenda mu ndabirwamu, enkoko paka kati wano we tuli. Ate nawuliddeko mbu ne spare yo ne spare yabadde wali munda yamutunze bituufu. Spare mbu naye taliyemu mu nnyumba bamutunda. Frank bakwatayo wa boda nga atwala spare
engineer Moze Radio, manager box Franka na mubuza mbu zino gundi ozitwalawo ko Franka mbu uzo yazunguziza Franka na mubuza azuguza sene kana kwata sene nazimuddiza mubuza nakubira Franka simu ntirubindekere zabitunza